kale program tabamiruka abasubuzi njagala okubaniriza mmwe abakatwegattako mu program etwala obudde okusunsula ku nsonga ssemasonga ezikwata ku basuubuzi mu kibuga Kampala. Ndi muzzukulu wa Walusimi nyongera okubajjukiza nti omukutu gwa MTN gwe guteekamu ssente okulaba nga tubeera wano ku Trusted Arcade okubaganya ebirowoozo ku nsonga eziba zikutte ezisuubira okukwata n'ezirikwata ku musuubuzi mu kibuga Kampala. Twongera okumulungula ku KCC okuvaayo n'egamba nti omwaka guno 2020 nga gutandika tugenda kubanga emmotoka eza taxi tuzijja mu kibuga Kampala ate tuteekewo bbaasi. Ekyo nno kinaakosa kitya ebyenfuna? Abo abali mu mulimu abavuga taxi bakondakita bwe bava mu mulimu guno eno bagenda kuddawa. Ebyo n'ebirala bye twongera okumulungula okulaba nga tufunamu ekiramu ekisobola okutuyamba okutambuza omulimu gwa taxi n'ebyenfuna by'eggwanga. Kale ssebo nga tetunaba mu dakiika ng'emaliriza endowooza yo. Kamange nyanyiza nga mmaliza endowooza yange eno. Mbadde nkubiriza KCCA mu nteekateeka eno nga nkubira ne Pulezidenti w'eggwanga omulanga guno tinga bwe yasalawo n'akulembera bannayuganda n'ebyabwe era alowooze ku nsonga y'okubijjawo oba okubikyusa ng'akwataganye nabo. Nsaba KCCA etandike okudda wansi ku ground esooke efune ebirowoozo by'abavuzi ba taxi esooke ekolewo emisomo n'okubakyusa endowooza n'okubateekateeka nga pamiti kati zaafuuka ensonga. Pulezidenti yagamba ti pamiti ze baasazaamu n'alagira minisita yennyini azize ba driver pamiti ezo kubanga bakwata ku luguudo nga balowooza nti bakatandika okuwaaki pamiti oba balowooza nti tebalina. Naye gavumenti yennyini pamiti yazisazaamu ng'ezirina abatali nsonga yakwetegekera wadde okukola ki obba waakadde. Yalagira zizibewo pamiti ezo nake tekikolanga. Enzira ku nsonga y'obukulembeze mu ddakiika emu mpumbawumba. Nsaba ekitiibwa Pulezidenti asooka amanye nti omulimu gw'ateeka mu ggwanga guno gw'amaanyi gulina ekitiibwa abakulembeze ne bannannyinigwo asobole okutuma ababaka be babe nga batusinkana bannannyini mmotoka kubategeeza ku nteekateeka eriwo mu ggwanga eya bus ate era atunulire ba driver obukulembeze bwa taxi ekintu kibayingiramu obukulembeze ensi etegeere nti driver Mr. Famayambala yalondebwa ebibiina byonna bitegeere nti omukulembeze ali omu badriver abalindiridde n'amaaso buli kye balaba olwale baga nti kya bulimba kubanga okulonda kwa taxi kwalimu abantu wa mukulembeze bwagenda mu campaign ngayagala okulonda akitegeere nti Uganda okulondebwa kw'abantu kwe kulaga obuwanguzi asooka ateeka okulonda kwa taxi Kama Famayambala akulembere ensonga atuuke wansi ku ground eri abagagga ne badriver bategeere tuva mu taxi tujja mu bus omulama gujja tambula bulungi naye nga gukyalimu okusika omugwa wansi eno n'entalo n'ekya bus kiyinza okubeera ekizibu mu ggwanga wano nga tugenda mu kalulu ka 2016 naye nga abatakisi tugamba leero naffe batateeka kusooka kulongoosa nsonga ya taxi naffe tubateeze wali mu kalulu kubanga tulina obulumi bungi. Webale nnyo webalire ddala ezo nno Mutebikiza Fred omulangira ava mu Lubiri lw'Erunye Entebbe mu Ssekabaka Buganda asooka. Kale eyo nno endowooza etufulugwame tukiza endowooza y'omuntu kyekyobugagga kye. Kale yesebo tuyanziza muzzukulu wa Lusimbe okutukyaza ku pulogulaamu eno. Yesebo amaanyi Kibuuka William muzzukulu wa naye nze ndi mwennyamivu naye gwe sawa bino bamwenyavu era natidde nnyo kubanga otandikidde mu kwennyamira kale genda mu maaso eno gavumenti batubuumaazizza nnyo era siina bukakafu nti bagenda tuza kukyusa omulimu ogwo batujje mu takisi tubeere nga tugenda kukola omulimu gwa baasi. Takisi nti bagenda zijja mu kibuga Kampala tebagenda zijjawo nga zo naye bagenda zijja mu kibuga Kampala zikomenga mukono zikome mu districts ez'enjawulo basi zo zivaawo ziryoke ziyingire mu kibuga. Era namwe bajja tandikira ku mmwe baddereva ba taxi tebajja tandikira ku balala bonna. Kakati nze inawe natiiriddemu era n'ekirala. Wali watiiriddemu ssebo. Kati baasi ezo nawuliddeko nti agenda okulinnya baasi agenda kuba wa kaadi. Kakati olwo kondakita ye asigadde agenda kukola mulimu ki agenda okulinnya emmotoka agenda kuba wa kaadi omusaabaze agenda kusasulira ku kaadi ekyo kirinako wiino yenteekateeka kale genda maaso kondakita agenda kusigala wa era gavumenti ye muteekeddekedde etya ndabanga batulese mu bbanga eno gavumenti yafuuka yakiguumaaza. Kale ng'omaliriza mu dakiika emu ng'omaliriza sina gwesige mu nkola eyo ya baasi gwolabika nga aweddemu amaanyi ate amaanyi ganzigweddemu kubanga nina ebyokulabirako bingi byendabye basooka kubanga balonda mukyala Betty Kamya n'atugamba kaketonye kagwake okulembeze bwa taxi bugenda kuyimirirawo era Pulezidenti Museveni ogenda kufuna obululu 9 ku buli 100 ate amusuula busuuzi kakati ono ne balonda Mr. Bagire Honorable Minister tumtekemu yesebo etumugamba sewo Mr. Bagire
kako wansi mu bantu bategeeze president ebigambo byakutuma ekyokukola kyakutuma era naye yakolanga yabeeranga omukwekansambu bwabeera nti anaakola teyejjaayo nze ngenda kukola naye nga sijja kuvaayo mu lwatu kubanga waliwo naye ngaate yemukwekansamu nnamba emu kati nze ndimu Nyamiru era siri mu mativu nti tugenda kutuuka ku mulamu ago n'atuyamba ngafe abantu ba wansi ng'ojjako kwenyamira olina ebirungi by'okirabamu ekyaki bwe baleeta baasi tolina kirungi ky'olaba mu mulimu ogwo nze sinaba kukikakasa kubanga natidde kubanga bagamba za kaadi webale nnyo ekyoto kyekifuula puroguramu eno Tayamiruka abasuubuzi ekyenjawulo Omuteesa yagambye nti okwenyamirwakwe kuli nti baasi zino gavumenti mugenda kuteekawo kaadi olwo okwenyamirwakwe ne kubeera eri ono kondakita ye tugenda kuba tumuleseewa obuvunaanyizibwa bwange naawe gwe yakola amateeka okulaba nga tuvaayo tulungamye ensonga zino eno katuviire dda okay yesewo ngenda kwogeramu nga ndi wanjawulo ku balala okay nyowe nkubaza olulimi lwaitu lw'omuka lwonna osobola oddwogera yes habwokubanya abantu benkubaliza b'owaitu in western region osobola okwogera olulimi lw'osobola ati nye ekintu kinkwenda okubanza okubagambira inywe nankabagambe ekintu kimu mukuba mutalina ngeso mu ihanga muno engeso nikyo ekintu ekirina okukulembera mukwano gwo olwoyogerera ategera olulimi lw'oyogera nyowe nkubaliza b'owaitu kuli bunyoro kitara even president Museveni olunyoro lunyakitara lumanyire kurungi habwokuba olunyakitara nirwo lunyankole rukiga rutooro lwe lulimi lwe bayita olunyoro ekigambo munyoro kitegeeza mwami ekigambo munyoro kikumanyisa kati kize ne mu mbeera ya taxi eno hati kinkwenda okubagambira abantu bona baminisita bwe mukugamba omuntu wena ubakomera tunulira Kampala buli omu mugwagwa even ogenda mu kibuga Kampala n'olubata nnyo na muli mukabadoma nikyo okola buli kaira abantu basala ensaho nikyo okola abantu bakugamba tibalina mirimu abantu emirimu eroho bayita abantu engeso zikabalema ekintu kikubandiza kimu mu nsi eno Mr. President bwakuba ine engeso tosa kungamba nyo ndi opposition ni Nyemera TV ni Njuma president hati ogwo opposition bundi mukoma kaija kafuka president uwena wenka mujuma nkamurabyamu amaiso yokutekeza kye kijja kubaho ekimanyisa Mr. President akaha abantu eidembe ly'amaani omuntu ayina kuba na idembe ery'amaani eryenkomi oli naiba sente naibe sente zengudu ate abasirikali to batukwata DMC baito omuhanda gw'okuvugira emotoka guli DMC emirundi nka 10 kyonka oba kusanga omuhanda agamba okuvuga DMC kati tereza tikinkwena nnyo okubagambira kile kintu kimu Mr. President nambera olulimi lwange okuruhura kulunkando rumanyire abakuba itu bunyoro kitarulwanire yentaro zintamanye na muhendo ntuve mu ntalo anti olutalo habwokuba mulimo gwaitu kujja kurugaho baita abantu tibetegereize uyo ongambota LC1 within a month bakomera omukulembeze baitu tax myaka 10 titulina mukulembeza kutwala tax turonka abantu abadomadoma batakenga era obuzibu bwayagala obuteeka ku president okuba nti mwina bakulembeze oba ekimanyisa bana abantu bakukoma bajje bakola omulimu gwaitu bati bayina ngeso tibakwetegereza that's why nabo bamujuma TV kandi nawe nabaliyo nabirora ekimanyisa wayikara kuli naseka buseka tumalirize ati kinkwenda okubagambira omulimu gwa basi ogwo kubani gwija itwena tukugenda basi tukwenda empinduka hinduka ayi tutakabingira taxi mu Kampala banzo binge boda hata this time taxi zikozere tweni tukora itwe baita ba boda bo bakwasira omuhanda bakagya mu kiyalo tiabaire ojja kale webale nnyo ati nikyo nkugamba jamu balime kwekwasa ba taxi jamu tava ku taxi takuruga taxi jamu ava ku akuruga hawengeso z'abantu zibatayina boda ne harampe bisenge kuli busa kumugamba wa taxi wakwija okamuteza okatito egyo kerere okutera abantu kwokya ono opposition bakwija ni batera kerere ono Museveni bwakurabo ni batera kerere ono bwakora kini batera kerere banzo terekereze abantu babene engeso bakumara okuba nengeso kimanyisa singa twino ngatumaliriza base mweri mu taxi nga 2 tulowooza nti bwe tukendeza ne tubateeka kwa buli w'ekibuga kiyambako taxi 5 ziri mu basi emu leka nkugambire ene etwala 14 eneyinza okubetwala abantu nga 8 nga 10 okusinzira ku nteekateeka ze tumanyi anto empinduka hinduka mu nsi zibamu habwokuba twararaga mu nju
eyo obunyansi bugendawo bwinga hati kyalero kino kale webale nnyo yes tukola mu nju ya mabaati balesere bus balete bus baitwaro inteekateeka ki ennungami webale nnyo webalire ddala kale kaŋŋende ewa mwami ogira okuva bweyogerere neyanziza nnyo muzukulu wa Walusimbi ndowooza lyogera kwawukanako nga bulijjo okundeeta ku TV24 smart amanya Okero Joero Ngira okuva ku bweyogerere Jokers nze siri musanyufu nnyo ne gavumenti yaffe engeri gyetambuzaamu emirimu gwe buli kimu toba musanyufu sinafuna kituufu nava wano nga nkugambye nti ebintu bye bategeka tebiteekebwa mu nkola emmotoka ze bajja ebweru zikyakola kati awo nsanyuke ki kati bino bye baleeta nti baasi sisuubira nti nabyo bijja kukola baani abazza emmotoka zino ku stage abaziza gavumenti kuba yebaga amateeka negamba nti wano kikwagalawo President Museveni yavuga emmotoka zino oba balagira okola ebintu ebyo tebalina kye bakola kati kirabika gavumenti eringa etaliiwo genda maaso kati nze bwe neewuunya pulezidenti okugamba nti kati akyusiza abantu abateeka mu baasi abajje mu takisi obayiyiza bagenda kukolerawo abalala takisi zijja sigalawo naye nga zikoma wabweru wa bibuga naye nga ziriko limiti nti kati nze takisi yange eyinza okuba nga ekoma naggulu bwesuuka enaggulu eba ejja kukyamuka teyinza kusukkawo kati nze oba onzigyeko kyengenda okulya ngenda wa ate nga wontwala mu baasi sirina bisanyizo bya baasi eyo singa yali akoze entegeka eyo yandibadde nti sawa zino yamala dde okumanya badereva bagenda ozivuga webali bategeki so n'akaseera mwejjidde nga badereva tennabategeka kweteekateeka kufuna bisaanizo bivuga takisi mu ndabayo olabira ddala nga balinga abaagala obbajja mu mulimu mu ndabayo okay information kale waliwo information waneeno oyina obutikiti 3 okumwa information omwami ono kyayogera kituufu nnyo president alina okumanya obuzibu tulina oba gavumenti yaffe kuba lwaki tunenya gavumenti ate ne tunenya ye head of the families President Museveni ye mukulembeze w'eggwanga mukulembeze wa families mu information kati nze kyeŋŋamba oba kyennyongereza ku ky'omwami oyo president oba eggwanga lirina okumanya abantu baalyo naye lino eggwanga lyaffe terimanyi bantu baalyo ye problem gye tulina mu ggwanga wano kale webale information badde maliriza nga nyambyekwawo nze kyemanyi gavumenti esooka kutegekera muntu wa wansi neryoke mugamba ni kutegekedde kino va wano genda wali naye tunaba kusomesa muntu kyogenda kumuteekamu takimanyi oŋŋamba okireeta oŋŋamba nve wano wendi tontegekedde wontwala ekyo kiba kikya so gwe tolina buzibu na baasi kujja obuzibu obuli kuba nti tebabategese sirina buzibu na baasi kujja naye zirabika nazo tezigenda kujja ate gwe gavumenti era ni part of government olwokuba najja wano nekugamba nti mukulu kitaka yategeka ekibuga kyo kituufu n'agamba emmotoka zive wabweru zigende mu mapaakisi naye kati zijjudde wabweru genda wookolabe kusaawa zino ate kati yategekera gavumenti kale ng'omaliriza nsaba President Museveni kirabika aveyo mu ofiisi ajje ku ground olwokuba ebintu byatuma abantu tebikolebwa kale webale nnyo oyo mwami ogira okuva ebweyogerere webalire ddala yesebo neyanza muzukulu wa Walusimbi okunkyazaako waneeno Smart 24 amanya n'eddoboozi Abdulatif Kibombo taxi driver Mukono stage paaka enkadde nze siri musanyufu ku lw'ebitongole bya gavumenti ebimu tuli ku taxi yes era wennyini wendi ensonga yange esooka nga kesise essaawa zino enkola gyekola mu kibuga evudde ku mulamwa ogwagisindisa ku miryango gya paaka byeyina okukola mu taxi essaawa zino KCCA ekwata emmotoka tetumanyi oba igoloding yazzeewo kubanga president yamugjawo naye essaawa zino eno KCCA enforcement wansi emmotoka oluyimiramu wali nga bagikwata ejjamu basaabaze tetumanyi oba mulimu gwayo essaawa zino oba gwa traffic tukomewo awo tujja kuba tuyinza ofuna obudde nitukwata lunaku olulala tukomewo ku nsonga baasi okujja mu kibuga takisi ne zitandikira wabweru w'ebibuga ensonga ya baasi nezikoma wabweru w'ebibuga ensonga ya baasi okujja nga ffe aba takisi twandibadde terwandigambye nti mbire tuyinza wakanya nteekateeka za gavumenti naye lwaki nze ninamu obwennyamivu pulezidenti yalagira okulonda kwa takisi mu ggwanga badereva ne bakondakita beerondera obukulembeze
ne bukyanga alagira simanyi oba mu ggwanga tulina ba president ba mirundi ebiri ono walagira omulala n'agaana nze president manyomu naye mbadde ndowooza president naye akwata obuvunaanyizibwa bwe n'abuteekako mu mmwe mwekolemu omulimu mwetereeze bwe mumala okwetereeza ebimu byammwe mwabalina obbikola okulonda obukulembeze babuwa bakola nabo tetumanyi nti oba mulimu gavumenti za ba president ba mirundi ebiri kuba wabalagidde ate omulala gwalagidde n'alimu oteeka mu nkola nze nganze omuntu wa wansi oŋŋamba otya omatiza otya nti noba president tutegeeza tulinamu bantu babiri president ffe tumanyi omu nga ba smart tv kale genda maaso teesa nga ffe kale kwata omuzindaalo ogwo nze kyembadde nsuubira mu information omukulembeze w'eggwanga kyenkutuma nti kyembadde nsuubira nti yandibadde avaayo alagire nga bwalagira ebintu ebirala n'avaayo n'asongako kisonge nti kino ndagidde olwaleero Mayambala gwe mukulembeze wa taxi Uganda yonna kyensuubira nga alagidde kiragire ate betasobola amuwa enkizo okusalawo kyalaba naye omukuvuyo gwonna oguli mu taxi industry kyenvu tengamba nti naye nimweralikivu mu kujja kwa baasi bwaba tenabula kutereeza wansi eyo information gy'oli mu kugaba tibatenatereeza mulamu kale muzukulu w'abalusimbi n'abampoyiza ba drive lwaki nkugamba nti siri mativu ku nsonga eyo President Museveni entaloweza ali ennyingi yatuuka n'alagirako nga twakajja kumala okulonda mukulu Mayambala mu kisaawe wali nakivubo n'addamu n'alagira ku ntalo ezaalimu amaanyi ennyo mu takisi n'agamba mugende mulayize Mayambala ng'alagira minisita yaliwo ebiseera ebyo yali Franka tumwebaze n'amulagira genda olayize Mayambala nga yalondeddwa abadweva ne bakondakita wabanga yalagira era ne kigaana okuba baminisita bazzeewo ab'enjawulo kitegeeza nze ndimu okubuusabuusa ng'omaliriza ssebo tolina mu ssuubi lyonna siina ssuubi nga maliriza n'obuntu bubiri nsaba minisita wa works and transport aliwo essaawa zino General Katumba Wamala tukusaba oveeyo ku nsonga ya takisi twagala obukulembeze obwawamu wekuba kuddayo mu kisaawe nga president we yalagira tuddeyo mu kisaawe kuba n'essanyu lyaffe awo tujja kuba n'emirembe naye naffe omulagaano tukolako tugenda mu 221 oba mwagala nga ffe ba driver ne bakondakita tujja balinda wansi eri nga muzze naffe katusabaawo byebyange kale webale nnyo webalire ddala yesebo Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya gange nze Muyomba Faizo. Mayi Muyomba genda kwawukanako ne bano. Nze ngenda kulya ebyange bigenda kusinga kutambulira ku mukulembeze yazze wano kutula mu ntebe ya Mayambala. Yesebo. Yajja tuwabula mu byange bingenda okwogerako. Ensonga esooka ssebo programu ya gavumenti nzibu nnyo tusobola gimenyawo. Webanga yateekateeka ekitugenda okutambulirako. Sebo mukama wange utugambye modoka wano ziringa bisatu nga mitwale 3 mu Kampala bagenda zisindika mu byalo ebyenjawulo waliyo abakolerayo ezo ntalo mugenda ziddawa temugenda kutula butuzi mu ntebe mu ofisi zammwe mwenga mumaze okulya ebyamwe bemwagala abantu bangi bali wano batambulira ku taxi bangi kabeerwa traffic kabeerani waggulu kuva waggulu emotoka ewa omusolo mujibadde mugisolooza emisolo so obuzibu obugamba nti Yesu mwagala tusindika eri mu byalo ninawo waliyo abaliyo olwo tugenda osanga tugenda bakola ki tugenda kola tisize entale zitegenda kugwa mu ggwanga okay iyo nsonga nkulu nnyo mugirowoozeeko nabano bannaffe babadde wano mu Kampala nga tutambuza emirimu egyo tugenda kuba bennyamivu nnyo okulaba mwe nga mutuyitako ssebo nga muli maofisi gammwe eyo mutudde nga mwe emirimu egyaffe ogamba mwami Saddaati obo yatugambye mu ntandikwa nti bo batuuka eri ne batuula ne bateesa ne bateeseza fenye tutaba kale nga ngomaliriza olumye obwange omutuuzaako ssebo batu bagenda kuddawa kutulamu esinga mwe temumanyi gye mulaga webale nnyo waliyo abaayo tugenda mu ntalo eggwanga liba likoze puroguramu yaayo tusobola giwangula nga mukyogeddeko nti president alina ekiragiro ekisembayo ekyenkomeredde bujja kukyenkya ng'emmotoka tekyasobola kuyingira nze siri mumativu n'ekyo kyakuleeta baasi naye bajja kulagira ekiragiro president alagira titizijja naye eri gye mutusindika tugenda kukola tutya n'abaayo weeraliikirira abali mu mulimu ogweyo yagenda singa nebeera eggwanga ligambye president yagambye naye abaliyo kale tuzi maofisi gaabwe bano ne tutagenda kumaliriza nsonga zeeyo gye bagenda tusindikiriza kale webale nnyo ssebo weebalire ddala
webale ssebo kale katuulize omuteesa webale nnyo muzzukulu wa Walusimbi amanya agange nze Robert Sendegeya kolera ku Kamwo Kyantinda naye nze obuzibu bwe ndabye omukulembeze waffe ono aliwo atugambye taxi ziri emitwalo 3 ze mu mbale yange enyangu entonotono abantu gyemitwalo kale mu mukaaga Kampala erimu miliyoni nga 5 Kampala yokka bakola mu taxi gyemitwalo 3 KCC ebyafaayo bitulaga nti ziri miliyoni 14 ku 15 byafaayo KCC byetwa kati nze mbaze bya taxi byayogeddeko kati gyemitwalo bwe gibe 3 gino gyemitwalo mukaaga egy'abantu abakola mu motoka eyo emitwalo 3 yesebo kati emitwalo egye 3 mugenda giza awasebo nga mulese baasi ngekulamu abantu 2 gino emitwalo omuntu omu kubanga ogera kutambulira ku kaadi omuntu omu yali mu baasi eyo gino emitwalo omukaaga ogenda giteekawo kale mudakika emu ng'omaliriza kati nze mbadde mpa amagezi yesebo baasi zino zonna zizze wakula ennume ani ne baleeta baasi ffe abamu be bagenda okusindiikiriza mu byalo tulina pamiti zaffe pamiti eggwako bweggwako n'ogenda n'ogirinyuwalinga egyo emitwalo 3 negiteekako liniu nezisasulayo sente ezo zonna sente bagenda zitta oba bagazizikize obagenda kukola batya kati awo tugenda kukola wooki awo bagenda kukola wooki bagenda kutusasulira pamiti zaffe zino bazituddize kuzifiisa kuba babeeranga abatufiisizza emmotoka ezaffe ze batugamba ezigenda okukolera ebweru wa Kampala kati wano okuwosa jjo okugenda ku Christmas nagenda n'emmotoka mu kyalo mu butikiti nga 3 tumalirize tuwumbe nagenda n'emmotoka mu kyalo naye bagendanga abanyimiriza bano abaayo abakolerayo nga babuuza bw'okolerawa naye ng'emmotoka bagiraba eriko nnamba ya Uganda ezo si zentale ezigenda okubaawo webale nnyo webalire ddala yesebo mudakiika emu amanya n'eddoboozi Kitawo Henry Ngoyi emanya genkozesa naye nze obulumi bwe nnina n'okusinza ku badriver b'endaba engeri gye babeeramu buli mwena mutandikira mu bulumi anti labo bulumi bwe tuyitamu kati nze ntunuleko lyenvugirako Gayaza Road ekkubo eyo emba nditunulira okuva ekangulumira otuuka e Kampala bukyakumakya nga nkedde nga nvuga emmooka yange nva ekangulumira nzija Kampala ku stage ekangulumira kuliko badriver bawera 50 oba ku 10 nenzije nazigo waliwo badriver bawera 50 nenzije ebikoloto waliwo badriver bawera 50 nenzije namaliri endese Gayaza na Kifuma wona otuuka e Kampala ogenda otwala badriver bokka bali kukuba batafunya mmoka gye bavuga lunako nga bawera omutwalo naye bakugamba nti bagenda leeta ebbaasi ekole badriver mube driver omu agenda okubeeramu abasigadde bagenda kulyawa bagenda tandikira kumwe batandikidde kuba okuliwa naffe tugenda kubeerawo ke tulina twagala family yaffe emirenge erina kwerya naye bano basigaddwa akenda mu olwenda bagenda kubeera wamu mwenda webale nnyo nabalina emmooka zaabwe omuntu alina emmooka nga yakagenda okugula emmoloka nti ino yakagigula ku muvubuka tuli bavubuka atandika okwezimba mu butuufu tutandikiddewa kale webale nnyo webalire ddala nyabe endowooza yeriki balamusizza basebo era asanyuse nnyo okubeerako wano ku TV olwaliro okunkyazaako naye nze nnina obulumi bw'amaanyi nnyo era bankyazizza abakulu bano neyanzizza nnyo ku mulimu gwa takisi gunnuma nnyo nga nsookera ddala ku badriver omulanga gumwekubira takisi mwe muzoonoonye badriver bennyini be bonoonye omulimu gwabwe omulimu mwe mugwonoonye bagwonoonye batya lwa nsonga ebivumo bingi byo mu bituvuma okuba tulinnya emmotoka paka letukola ki bitutuuka gye tulaga ate n'ekirala ogenda n'olinnya emmotoka ku makya ne bagamba siringi 1500 eziwaffe egyensula ekyengera batunuulire yogera ng'obatunuulidde waffe egyensula ekyengera ne bagamba nusu 1500 ngenda okuddayo mu paaka ngenda ewaka ng'olwo ziweze 4,000 bano bennyini awo bennyini olubagambako nobagaba bannange mwatuleese lune mutuseera ate nakati era mutuzzayo mutuseera
Mwenda mu butuufu mulaba muli esente tuzikola wa totubuulira oba ogenda genda oba togenda kola ki bano bennyini awo bennyini mafuta ga buseere mwagaffe tukole tutya kyokka tebakunyonyedde buseere bw'amafuta ng'oyingira ku buseere bw'amafuta nga okola ki ng'oyingira ng'omaliriza maama endowooza eri ki KCCA okuleeta basi mu kibuga Kampala taxi nezijja mu Kampala wakati endowooza yange mu dakiika ng'emu nze mbadde nsaba basooke batuule kuba bataata bano bangi basooke batuule abaami baffe bangi nga mulimu ne bannyinaze ne bakojja bange bonna basooke batuule ku ntebe bateese wa bagenda okukola ki okukolera abantu bano bonna kuba bangi okuleeta taxi bus kuba basi nze nzaagala okusinziira ku mbeera abatakisi gye batukola ki gye batuyisaamu balonde n'obukulembeze ffe abasaabaze tuyina obulumi bw'amaanyi tetuyina we tuloopa omusaabaze ne bwakkuba nze kondakita yankubako oluyinga nve ekyengera muwadde sente etono ate nga muddiza musobola naye twegayirira nnyo ffe nga abasaabaze Pulezidenti Museveni atuteerewo obukulembeze we tusobola okuwaaba Pulezidenti Museveni era ajja ateekerewo anti balonde abatakisi balonde chairman kuba tuli bubi nnyo ffe nga abasuubuzi naye batubbako ebintu byaffe toyina owaaba naawe wadde bagenda kuleeta taxi basi bezinaale zirina bukulembeze tezigenda kutambula so ekinyusi maama gwe kiteeka ku bukulembeze obukulembeze basooke batuwa obukulembeze bwa taxi bwebidduka mu ggwanga tusooke tufune emirembe kale webale nnyo webalire ddala ssebo olina mu dakiika emu akatalekeka mwami Saddati ojja kumaliriza katalekeka neyanze Smart TV akatalekeka akatalekeka omukulembeze guba atadde ku Minister ya Transport oyina Jeno Katumba Wamala mugambe mu butikiti asatu ngamba Jeno Katumba Wamala oyina safety oyina hard power otegezaaki safety amanyi aina okujja mu bantu nayogera n'abantu safety hard power yokutekawo mukono ogw'ekyuma niguteeka mu nkola kubanga amaanyi gonaga ebitogi binabiina ebimalayo neyanziza nnyo mukama wange naye nganze omwogezi wa Outrada njagala kugumya badrivers ne bakondakita ne bannannyini mmotoka nti enteekateeka eno eriwo simbi nsibambi yedibya mutere so bize bibaawo saawukana na bannange bagambye kulonda bukulembeze obugatta abantu bonna ekyo ndi wamu nabo kubanga oba oteesa n'omuntu omutuufu mu kiseera twakisaba dda naye bya Uganda simanyi oba balinda kwekalakaasa ekyokubiri omusolo mukama wange ffe mu taxi tubadde tuwa PSV nga sente za gavumenti $58 ne tusasula saadi pate $12 amafuta ge tunywa abatakisi gegamu kubiyimirizaawo eggwanga ogwo gonna musolo badriver mulowooza gavumenti ebyo byonna teyabitunuulidde ng'ereeta baasi kitegeeza ebyo byonna yabikoze eki yabirabye baasi egenda kuba kondakita okweraliikirira obulumi bwe buli linnya lye ligenda okukyuka nti gobadde oyitibwa kondakita kati ogenda kubeera supervisor kubanga ogambye ne bwe ziba lisiiti olina okumanya abali munda muno mwonna basasudde lisiiti ekirala teri agenda kugoba takisi Kampala so neyanziza nnyo neyanzeege weebale nnyo weebalire ddala mukulu Makubuya okutuwanga puroguramu zino kale nange njagala okubebaza bassebo n'ennyabo olw'obudde bwe mutuwadde okulaba nga twongera okumulungula ku nsonga ezikwata ku mulimu gwa taxi ng'omulabi waffe nawe njagala okwebaza okuba nti otambudde naffe ffenna ekitubeeza wano kulaba nga tutereeza obusuubuzi mu kibuga Kampala era tulowooza nti puroguramu eno tekulese kyekimu ebyo n'ebirala tugenda kuba tubikubaganyako ebirowoozo mu puroguramu ez'enjawulo kyenva nkusaba weekuumire ku Smart 24 TV kubanga ensonga ezikwata ku busuubuzi ozisanga ku Smart 24 TV yokka. MTN njagala okubebaza okuba nti mututeekamu ssente mutuwa obudde okulaba nga tukwata ku nsonga ezikwata ku basuubuzi wano
mu ggwanga lyattu Uganda era nsaba abasuubuzi mwenna okuva wano mu kibuga Kampala Makindye Ekyenjejjo mu ggwanga lyonna twegatte ku mukutu ogwa MTN kubanga abo bokka be basobola okutuusa obusuubuzi mu ggwanga lyattu Uganda. Sigadde ni muzukulu wa Walusimbi omusajja eyeddira effumbi atakuumira mpeera abakuume mweraba.